Yes, okay. By Uganda, of course. Sometimes you can message a ketago isa. By some, what you know by some. Inga mugamba mutiabe kumira ku mutimbagano straight away. Teri kumala budde. Leko banji bananga bagala okujja okuva mu accommodation. Abatamanya accommodation idalamu abali Uganda. Accommodation biba bisulo. A company. Bezitera wa bakozi bazo wasula. Waluo companies zigaba ebisulo. Oba accommodation. Nini wabawo ni companies zitagaba accommodation. Bantu banyinya bali mu accommodation baagala baveeyo bajje wabweru. Bafune ku bintu bye wabweru. Bintu wabweru bingi bafune ku bawaliyo freedom. Nti omuntu oba wabweru alina by'osobola okukola omuntu ali mu accommodation by'atasobola. Kulalu accommodation ezimu nga ziriko time. Nti by saawa nnya teryaddamu kuyingira teryaddamu fuluma. Accommodation y'abasajja basula bokka. Libanga ssomero n'abakyala bokka. Accommodation ezisinga ziriko standard. Yabamu musoko kubanga musoano nga bataba kichala baba suza wala so nga distance na nene ninga mukolera mu company ye ediwa ye tu omuntu ya inzo vile ni yebuza nti life yo wabweru ebere ti abantu abasinga abagala okubanga bali mu accommodation abagala okujja wabweru bine bintu binyo bya mina manya mostly kuba kubachala basura wabweru bakadama. But often you mix another jam ready space. All things, there are things that you have to see. There are things you will find. Anyway, he cheating your coach for choking them. Tell you about Peter and never gamba. One of the Kudungu Benzi, the Valenzi Benzi, Smania Vichi. Katigue, I was singing more gay in Tunga, like Temunoni Resort, Miso Sokumania. But no Tabana in Dubai. Baba nabo mukusinza ku experience yange boyingira bed space wabuli facho ingira mulimu ebintu bya like waluwe mbera zayo walu bed space ngo bwenzi bungi ngati bali okke nacho nosang bed space nene wogera bogezi na mukazi wa mtu wagamba seka walu bed space ezimu anyway chi depending anyo ku area jogenzemu kitegera walu area jogenzemu jogenda mu ngabala bonna abasinga bakubala veriamu nabo eri ajo tukamu ngabantu bonna tiri ayina budde bwe bonna bakozi ashitegera so waliwo ebika byabakyala bibosanga mu bed space zino njakuwenaye just bakuba abasinga bamaliriza era kale bonna embeera kisibalina bebafaanaganya waddinga ebisinga byanjawulo waliwo omuwala gwosanga bed space nga talina kyakola takola abeera mu bed space omutakola wasula watufu tomanyiwo asula wali niwo mukwano gwa buli mulenzi akola kitegeera gwebali abo ngaye mukwano gwa buli mulenzi akeera ku makya nagenda nakola nga bw'okomawo noba nga okomyewo ogera ulabaakola akwatagana na bwovawo ngaagenda kumulaba nosanga mu bed space yonna ye omu yakola ki yasula n'oli ababala bwebali naye nga akugamba anoonya omulimu netafuna budde bunoonya mulimu aba just kubeezaawo musumbuyi kitegeera abantu nga bwemwe bali mu bed space so omuntu yenna omupya owakajja mu bed space wakinga otu omuwala obuzona akola ki akola mulimu ki era bwebalaba bo babeeraawo bamboozi yafumbira ono yafumbira oli yafumbira ono kitegeera baba free ba free styler then waliwo abalala balina emirimu agenda n'akola naye nga tasula waka mwezi okubaya sasula akatanda naye nga mwezi asulamu ennaku 10 kitegeera nga alina ssente ayinza okuva ku mulimu leero oba nga ali ku mulimu nga bulaba nti ndi ku duty olina gye namukubira essimu nti gy'oli simu ninamu 2.5 nsalaako ne bamukubira essimu n'ava ku mulimu n'atajja waka n'agenda bugenzi n'asula kwabwe abo bwe bali bangi kitegeera nga ava ku mulimu gy'akola mu kiyumba oba yonna gy'akola n'abayisaamu eggaali naswa leero ono namaliza nga wiiki eggwako oba wiiki weggwereddeko wiiki egenda okugwako ng'akoze asuza embiyumo asuza embifo nga bya mirundi oba emeka kwegange waka we yasasula akatanda ge yasasula asuzeemu omulundi nga gumu abo nabo bwebali waliwo abakuba ebbaala nga bakozi naye nga buli kanaku alina okuba mu bbaala abo nabo bwebali banyumirwa basipendinga sente nabo sente babakuza abasajja
bamutwala wano bamutwala wali bamuwuba kasawulire wali akajanga agenda sijja kwogera ku bana abeeryamu of course abeeryamu bangi bebakamisana bomu mu bed space babeera mumesa nekyoto jabbala wasazino kati wenjogera bali mukukola they will come back in the morning next kumacha ne kumacha babakyatwaliza era batera okudda mu buliri sawa nga ttaano mukaaga musanvu abasinga nga mumazeeyo okitegeera bw'oba oyingira mu bed space yonna ng'oli mupya obanga obudde mu accommodation ebintu byona okumanya bw'otegendeeza oyinza okugwa mu mbwa zikoleki mu mbwa zirume okitegeera waliwo ne bano mu bed space abatoogera basirifu yabeera bubeezaawo naye nga awa buli omu amugambyeko okitegeera ye bamuyita simanya gundi uyo mukwano gwa gundi ono gundi akuyambe kino yayamba babba b'abantu yabawa ku kyokulya nga abakazi abalala bagenza okukola yaba afumba buli ssaawa yayambako babba b'abantu bawayagala kutera mukankutereyo engoye mu kyuma abo tonalya afumba n'akuwa emmere oyo babeera awo kulya babba b'abantu then waliyo abakyala abafumbo buli muntu yenna ali mu bed space omanyi era bed space zonna esinga ndowooza mulimu abakazi abafumbo abawala abasatolinga balina abasajja baabwe kitegeera ng'oli abeera mu bed space naye ng'alina boyfriend babeera bonna abamu bavaamu ne bakitwala maaso abalala ne balemererwa because ebiseera ebisinga okusinziira ku bika ebibeera mu bed space ofuna omukazi akeera oba bibala mu dubai ofuna omukazi akeera ku makya n'agamba nti kati I'm 18, you know, so they're going to go to the but most of them are there. Shtegera. All of our phone book. Boba Beda Moon and Bed Space. Bow and get you know, bow and get you. Bow and get Baba Fumbe Mary. Bonaba Limba Manatia from Beda Massage. Wow, since like a pressure, cover out. Oh, you know, create a bow, Ali, Yaki, bow and get banga, you know, clear banga. Quagambi Babiram. Bulaba Fumba, you know, I can go back a goal lavity. Bali vingi yadalanga bafumbo of course baba baba bako ne baba po of course baba ne baba po baba po babe bavosanga basuane bawo so abafumbo nayo we bali embere yonti baba fumbo of course mchimu cha bakola tegekera bawe enyumba yone ebe chimaiti ye mfumbo kuba bachala babera abanga bali na basaja bed space I'm making sure buli ajja mu room muli amanya nti ono bawo ange simukusanga ko oshitegera James oleja okusanga ku bawe akuyisemu eggaali naye nga bamanyi naabasaja omusajja yali of course ewaliwo abasajja nga bo apana kyeza wewe nkitegeera abafumbo we bali abasinga bakifunamu abala tebakifunamu then waliwo abakazi abo be batera otugamba buli muntu omulenzi ali edubaayi funa omusajja funa omukazi akola waliwo abakazi ababbize nga ababbize ajja kkumi n'emu n'agenda kkumi n'emu nga ne woba omulabye n'akusanyusa omulaba ku ofuye ate ne ofuye ajja buzimu kigu n'afumba emmere n'avayo n'addayo mbuli beba abakyala abali sirias akeera ku makya genda kukola kkumi n'emu agenda kkumi n'emu adda kwebaka tomulaba bw'oba nawe oli muntu mukozi olye oli agamba lwana nnyo mu nsinga zino dubai nange nja kikolera mufuna omukazi akola okitegeera omukazi oyo akeera ku makya n'akola nadda neyebaka n'addayo alabika kuofuye ate ne kuofuye aba yeebase kuba akola nnyo aba yafokasinga buli kimu aba atunulira mulimu gwe aba ayagala nnyo omulimu gwe be bakazi abakyasinza okuba bazibu ofuna mbofuna obudde omukwano omutewo omukakanyi wansi bazibu wabba ebiseera ebisinga abalowooza mulimu gwe okumukwano olina okuba ng'otaddemu obudde bwo be bakyala kugenda okukwanira like for some good time kuba yekyabalowooza akabamanye kyamuleeta dubai kunoonya ssente kukola sibe bano b'osanga ngaakkiriza yes buli alina amajanga so omukazi ali focused muzibu okukwana era abantu basinga batugamba funa omukazi akola naye okufuna omukazi akola mu dubai si kyangu oba olina okuba ng'okase oba obudde bw'abasajja abe yaddala nabuki nabutono kitegeera bw'omukwana bw'omufuna n'omukakanya n'akwagala era ye n'okumuggya waasula okumuleeta mu tubeere wano ffenna lisooka kuba lutalo okitegeera lisooka kuba lutalo bro rubbish sound okitegeera
Duba lutalo mna nso nyambade ino communicate nga mkua atadeke vya shijega vya weste sirinyo vya we. So, obo ino kubira nga okola chi, oyo kubanga omanya nti kati ono mutademo obudde bwange nebuli wafe. Ashitegeera. Obudde bino kubanga botademo buli wafe. Buli wafe. Can I give you your phone? Is it okay? I give you your phone. So, Falance, Jacumulam. Boker of Machano Quanum Kazinga Cola. Of course, I never Jiraco. A band of Mambo Sangam Kazinga. I understand in Jaco Jaco Preshe. Stegger, a Blumenam Kerakman and Mako Lego Nemuda. Okumote Mugano at Mkazuanga, Mutado and Kaza, Cola Nanga and Cola, Blimbrich. Kyechoro kya buli mulenzi yenna oba kyekiro kya buli muntu yenna abanga living a life y'owabweru kufuna mukazi akola akuyambeko ku pressure gyokuba pressure wabweru bintu bingi ebyetaagisa yino waliwo okulya nti ate oyinaokera ku makya kati manya omulimu gwagenda kendeza focus gyabadde ateeka ku mulimu ate focus endala agiteeke kwani kugwe kuba ofcourse ayinza obaddeyo tukola seniyo wetaaga famiry oba wetaaga abantu bakubeera aba yina olabirira gwe ateeka ere ku makya agende kuki ku mulimu sacrifice ebawo nga ya amaanyi nero of course no musajja naye oba oyina osacrifice nga kuba oyina ebintu byoyina nawe omujjako kitegeera oyina omujjako simanyi akomodi yeerayikya waakwebaka ebyo n'omusajja yabikwasaganya kyakulya mu nyumba expenses singa z'abadde alina bwoba oyingidde mu bulamu bwe of course ba bino bawaze mani oyina ebintu byoyina okukola byona oteekawo ku table okubanga focus ya jijeri jabada focus ngenti aloza nyo sent no aloza sent ino wereze Kampala aloza sent ino sasura wasura ebi nabo afuna omusajja ebintu bisinga bikola chi bieska ne bivao abasajja baganya bakaza abakola nti nebaba ne yafunya obusiku abaso omuko atam nebano boyagala ko atamu ko ate wano kuba Dubai buli kimu kisoboka Dubai osofuna boyagala just kwegata kisoboka mangu nnyo kudachika niwa aso kubanga teyetu nda kukubonenga mubera na yao nga chikumalia nadda kubibye okoze ngoye webali aboze ngoye so bafuna anytime ofumbe mmere yi mwezi gumo wa muntu nabanga kufumbe mmere bikana kujotola ko muri oshitegera neni wachisinzira nya abantu bobera mukati golenga ya bantu sibe ebyo ero berawo so berawo mu bed space nga toyina mukazi chiri okay boso berawo mu pasho nga toyina mukazi chiri okay ni bed space ina pressure jet county abantu bangi nyo bosanga abasinga baba na bakazi babere we yembera cos tebava wakuba kuba mwe batambula mu bagenda kuzideza ki safari ni bagenda ne balambula mlefe benja ulo site Dubai ne baji visiting for when you manage abantu of course baba kapo kandi bise singa obera mbatu nga good they are kapo and you know chiku forcing ana okubango ja kusuka line welengo afuna mu ne gote kewaka eh usolo tomela no funa omuntu nga msumbi ono funa mukazi nga mwenzi ono funa mukazi nga tana tasetinga afachi mukasi kajako kwa wala wana wala basinga bali bawola banonya nyo sente banonya nyo ku survival ofuna mukazi wa Dubai atanya survival boy chizibu eh la bakazi banu bola uno sanga kati nkoze ko mukazi ali focus mukazi ali focus bila kubante bakazi bila bakazi otukese ano mukole bichimu biosobo de kale no mujja ko buzito nengo manyi kati njamuli ninga ko ni kesa ba issue pani needs baso kunyamba abaso kuba kone bitukola fino kubanga twangu yo bulamu bwafe sigera ko bisere bisinga ne Dubai no funo mukazi kino kidamu boboze mu Dubai funo mukazi gomso ok sharing costs omukazi ene obato so sharing ne costs mulekadde kubala atunde byabadde atunda ino kubanga ino mukazi akuyamba ko sinyo I need to know ku kwatamu sometime kwa fina twajano kola nzenda bako no bagaya abafuna abakazi nabanga yabugana omuwalo kola abera amuteka mu bed space kunyumirwa mu biki ngagaya awereza sente waka yo awereze asave akwateze na kwata ninda na awereze wa family yo mukazi ko mukazi nabanga akola ngapeinge wabeche atano kibandi mwade mu kiyumba ngaga kwata na agabe na agatekewa ko mukazi namukomira mu kifuchimu then bana abasigala bed space abataina milimo ababera bed space abakola day anti gwe gogena nokola bokola night bokola day olwo ababerawo obuvudde kuba shifts zao kana ne babanga bakwatirako atenga gogena nonu nyasini ne bana abakwat ne bana abakomodation ba tata
ba accommodation abakwata abawala ne mbasasulira ne mbasasulira bed space ne abera bed space oyina okuteeka yo mwala nga nozo mwesiga nnyo eh kwa vuko bed space bazanya nnyo kazi golimu accommodation okola nnyo buli mwezi ofuna sente oziweereza omukazi gowereza sente aina bafala bamusumba ataba kazi batukane banafua ero omukazi njagala buli omukazi we Dubai ye na obo ino musajja gobera naye mu bed space nga bawo chimanyi bawo ngo mwagala we walo kwasa mana badongo mu bed space ekisuki demanya wokoma baji kubojame ojame nga shu oja koyo nonera bikemo bingi mwana atemwa bakazi mulemererwanga kitegera gaya ja kutekamo budo ino musajja olozembu onyimira mbu nyimirwa ochikube chabike omatevuzi obuje musajja abira mu bed space asula wo sula kusasula ya kuwemere ogena nokola senezo tomuwa kwa damage ku shege akulabiridde soba ne tubira appreciative ndabenye abantu abayiyo obufumbo ku last kitegera bala be Dubai baba bala bana basinga kasta ba mugamba ko tadda mu uliriza bawe gwa badabera naye atanika ku tasula waka ismanya bichi ismanya lero nasuze ismanya nsuze ku musuze ku mulimu bata niko sula ku mirimu shika umusaje baba kututenga sazo okulabirira bera mwagala abana Nigeria ababula kuba bayina amaja akuteeka muri mu nyumba tokole wakawereza yo sente bo manya na kusamba samba kwa bana Uganda mwera bene mu manyira nza ntegerere bichi bichi ajja kutegera kwa kuteeka mu sente ze ne bo sazo ofuna omuntu nga musaze okwezimba musaze okolagana chani bade beta no banga at least ogeza ko kubanga baba tali wo kumewaka bo wala nyo okogera na baba abunaba abantu mu bed space abantu mu bed space si abantu boyinza okubeera wano ganti ndi mufumba ate ndi ngene n'abantu mu bed bajja kulemesa obufumbo bwo fokasi ngala bilira bawo obode bonabo mutegeko namu abakyala abasinga kasita afuna omusajja bona bakola abakazi bazanga okuswayo ogwanaga abadde akola ngakati alaba bawo asasula katanda n'emmere agiteekawo omwana atandika tavuka ku mulimu atuka ku mulimu takyayagala kukola agamba omusajja nze leero siina gagenda wali otandika okwonooneka omukazi weba nakusanga okola manya ekintu kimu nti nange omulimu gwo sometimes ngubalirako bw'onaaba nakusanga okola nemba nga nkuggyeko obuzito ebisinga mitani mbisasula notandika olowooza nti ate ofirogomo otandisa okukola ekyejo ku mulimu lwakuba olowooza olabirirwa olina oweereza sente ewammwe ebino bino bitunulamu nga tonna bakwekyanga ngaoli ku mulimu bakazi abasinga be bafuna abasajja baya ng'omusajja akola amusinga sente ng'amulabirira muwe emmere ebyo ati asasula waasula mukuteekamu alabika bulungi bikyamulabirira nga bulabirira omukazi abakazi batandika okutandika okukola ebyejo ku mirimu nze simanya yambogaliniga sigenda kudeo nyweza omulimu ogwo guyinza okuba nga zensonga ezimu ezikyakumi dembufumbo tooza mbu omusajja alina nnyo sente olina byomuyambako gwe by'otamanyi naye byalaba awo nga gwolaba ng'ebitono nga ebimuyamba so omukazi yenna alina waakola mu Dubai muno oba ku ddungu kuno ng'olina boyfriend nga boyfriend asasula ebisinga kakugyeko pressure expenses esinga I will advise you nti nyweza omulimu ogwo abasinga mufuna abasajja nolowooza nti kati omaze notukewa boss nomugamba nze tonja samira kyoba toyagala nze ngenda because olowooza olina bawe waka akuyama kubona ava ku mulimu ogwo jabula omulamwa ojja kuba tukyalina value retrospecting nnyo omukazi akolera wano omuntu nga ayingi debate space kubanga ayingi the outside life bamugambirawo nonyo omukazi alina omulimu omukazi atalina mulimu mwewale babizibu gwe nkusanze olina omulimu otandisa okusumbuwa boss simanyi wagala simanyi okoyeeyo ali tudde mbi onoonya emirimu so nja kuadvise nga omukazi yenna alina omulimu nyweza omulimu gwenza okuwaga okukumi dde obufumbo obwekukyere tolooza mbu bulungi bwokka basajja bye batulimu omuntu yenna ali e Dubai aba yajja kukola bagira kumanya nakwetambula mbwe abayagala easing life eyiye neyiyo okitegeera so mino abakyala mino tulenye ebintu otuka mu relationship no tani kolooza ati ate bba wange yalina okusasula buli kimu yalina okukola ki naye kayino olina okukoberya mwazi epaso nomanya nti kati nze najja wano kukola ki kukola bweba ofunye omusajja nakugjako expense ezo nyweza omulimu gwo tokola kyejo ku mulimu kwonoona buli kimu bweyonoona buli kimu otegeeza ki ojja kuba tokyasobola yamba musajja ajja kulekawo lekawo wala kuba abo abantu abagero abakyala abokulyamu obulya wano webali ii Dubai bakazi bokulyamu obulya webali nga yage ogenemu ogira mu 215 n'abalo bemulambo bayikira si babwadira mu 10 kyekinene nyati kati zikola kidira mu 10 eto 10 eja Uganda nga ye yagala ng'omuyisaamu eggali nga atandika kuvimba bitali so omukazi yenna alina wali ngo stories benga shuwa okuma bawo n'omulimu bona ava ku mulimu ng'oza mbu omusajja agenda kuprovidinga buli kimu lujja byogerako ongambe simanyi omusizi bosa anjogambisawo bibi kibiki
I usually tell a person it is a man. Kwa ino mwili mgonyezo, mwili mwesele wa mkazi. Kwa nange, so, wane Dubai itali mtuali safe. Today I have a job in Chasirina. Kushitikila mba sirina, na uwe mkusubizo wada. Bakazi haba singa, wuluzi ngomuli mba kule kao. Hee, haba singa. Chukumi ukuchini nacho. At least, chienda mumu enda. Patrunia haba sigala wongo, msaji aluzi nze job. Chufa nafe, tukiza nyo kubani mkazi ino mwili mwili. At least, nisura asoko kukua tuwa mkutisa. Nanga bongi, chayina. Uluwa bakazi haba teka mba tisaja senti. Bababa kusenti. Namutekamu namufunira obulamu obusinga ku obwo. Kusiganira bimanya basasula bababa we kosi. Saja nagenda nafuna asoma kosi naye kyusamu. Gwe bw'obeera eyo ng'olowooza. Ekyejo manya mubuuzaamu omukazi nga yafokasinga omulimu gw'alowooza kuba omukwana n'omuteke waka. Nabanga mwena mugero ate nikofuna ekyejo. Nagenda laba nkowa nnyo, zisijja genda enkya, era saagala genda ebyo. Amanyi ogenda mu ekyo, ogenda mulabira kasita w'oli. Maama, bajja kulekawo. Straight away Dubai ya Uganda. Leo njaga demba wiyemu kuchivozibo. Just tunyumie mtu wa yemu. Bed space life. Chala be Dubai. Abasajja be Dubai. Bionea just tunyumia nyumia mwa. But abadeta manyofu no kumanya. Entu yemu biyangu kufune Dubai. Maintain as long as long as we know murimu. Bintu mingi yoso kwa saga. Nechi bachi singa mu Dubai munavera no murimu. Mwakazi wa msajja. Saga lofune msajja yofu kumulimu go. Olozembo msajja agenda kula bidira. Bonavo uluzi nzo murimu ajia kule kawafu no murala. Kwa gobo fuse expensive, kwa gobo dido vade wonga kuteka msente. Nebu unganawo yamba yamba kukubiganye, neka tibatu cha ina value, wabu ugude. Wabu lingona abafumbira fumbire mere mu bed space, nga neka sex haba wa. So kato ino kumanyichi, nchimu kwebe redamu, kuma vulamu vanangi, Dubai sinyangu, kuma vulamu, vulade wabuli. Habachala vulade wabuli mu Dubai. Ompia ini yaka ingira mu Dubai, vulade wabuli webe redamu, wekume. Place, tempo, media, Uganda, Dubai, Uganda, edobozi muchi, mudungu, peace.